Kale, katugenda ko mu COVID updates banange zino mulimu gwaffe okuzejjukanya n'okuzejjukiza obwekitegeera. Ebintu tebitambula bulungi obulwadde bwongera okulinnya baganda bange. Bwe twogerera twafiisizzaayo abalwadde abalala basatu be twafiisizza ne tuba nga tulina abafudde 55 obulwadde bweyongera. Abadde obulwadde buli serious. Eyisirayiri baasuddeyo abalwadde 14 Eyisirayiri wa Benjamin Netanyahu bibi. Kitegeeza essaawa yonna Eyisirayiri bagizza mu lockdown. Okitegeera. Baafunye abalwadde 14 Abakafa mu nsi yonna bali mitolo 9 Ekyo mukimanyi oba. 9 n'abalwadde bayitirivu nnyo twakuwa n'okubala bangi. Obulwadde bwongedde okubanga bunyiga abantu embiriizi ab'Eyisirayiri lockdown ekomawo nalo. So wane twongera okwefaako omuwendo gwaffe ate guleme kulinnya. Ngo gwaba no twafisiza basatu ni tuweza ata nomba 5 nenga twakebedde mu betwakebedde 9 basangidwa abalwadde mu lunaku olu lumu era bano wammanga okusinzira ku byenda bawano bafudde Kampala we na bulidde kati tulina mbe baita ba contacts and alerts era nga kubafunye obulwadde 88 be Kampala 3 be Buyikwe 28 be Jinja obo kitegeera. Bana Soroti, bana Belira, Chibuku, Mbarara walio babiri, babiri kufe Terego, Toro, Amorata walio Mwarua, Iganga, Masindi, Ngora, Moroto, Paida, Wakiso. Obo chitegera. Ba, ewe walabina ganti, abo chitegeze, uwanade kusasanye, uweguli buluwamu. Ewe walabina ganti, abantu 12, mubibiri mwata no mkaga, babu onye, obulande buno. Te... kitegeza babala abasigaddewo abakyali mu active kubanga twakalwaza abalwadde 14 mu 7 mu 99 bwe tubanga ku 10 mu 7 tuwonyezaako 12 mu 2 kitegeza abalwadde 10 nga 2 n'ezigwamu webali obulwadde buno buwonna kye kisooka bwofaayo n'oli obulungi ebintu entangawuzi n'ogirya bodybuilding foods n'olya bulungi fruit sales of greens n'ozirya fruits tebazisera mbutale. Wachi linuno yoku mchungwa every day, lia kunana ansi, mumbele onesobuka. Buanga binu, yutu ya tugamba ugulia, okuja njabi sobra debu. Nubia bintuwe biyango biyabuli cho, bietuko sambula mogu wafi. So make sure, ulie bebiko etagisa, uwe janjabi mpola mpola. Buleme kugonza, utuka kutuwa na mduwa lido nyo chitagira. Waka doenza na kuwa uina nga tomani, nchio ulina. Nebulo bedango, ulia bulunji, onyua bulunji. Uchakula muna ingate huvuze no kuita mga wisa buchi buyisi. Newe mba muna vya tomu na deno mtu waina symptoms za COVID zemanyo bulu njezo temiako abajide tulabe chokula or else otherwise embe ya telikiria embe ya dala ogo chitegira. So mbogu tebegulinze wa semane mwebali nyo kubanga mtu kubirida na inga mufeyo ogula mbuwa febana angetu uwe chitibwa tulemate kusagira mbulamu wafi kubanga things are not good at all. Obo chitegira. Kale, nze wasomani umeme nyo kwa nga mtu kubena.